Abantu bangi ku mikutu egy'enjawulo obwedda beebuuza Rema Namakula ne Hamza nga tebannaba kulaga Valentine yaabwe bwe yabadde era abamu nga bibasobedde nga bagamba nti nno oba Hamza teyeesobola oba Hamza tasobola kugulira Rema kirabo nga Rema yasobola okugulira Hamza kale kwegamba bangi nnyo obwedda bibasobedde. Jjukira nti nno ababiri bano be batera okubeera nga basooka okupostinga naddala mu kintu ekyomukwano batera okuteekayo obufaananyi obw'enjawulo nga banyumye okuzaama kaakati no munnange abantu obwedda ekibasobedde kiri kimu nti Rema Namakula ne Hamza tebannaba kulaga Valentine yaabwe bwe yabadde ate nga be batera okubeera nga babasanyusa mu bintu ng'ebyo naddala ebyomukwano n'obugoye bwe batera okwambala kale kwegamba photoshoots ze batera okukola nga zinyuma kamala kakati munnange nno bana ababiri olunaku olwaleero batutaddeko surprise. Yeah.